abavuzi ba Germanica musembere kumpi wano mbalete de motoka eitibwa Go 5. Emotoka eno omwaka gwayo eri 2.5. Emotoka eno nga bwogira mu bulungi bwayo ngenda giguza miliyoni 18 eri 2.0cc eba tonywa mafuta eba 12. Emotoka eno nga bwogira mu bulungi bwayo eba nzigumivu era etulira ddala ku ttaka obanga avuga benzi era nga bomanyi Germanica. Emotoka eno kusula motors injina n'olwekyo jangu kusula motors olabe emotoka eno nkuwe motoka etuza abantu abawera abatanu atenge.